Eno ya program yo ensulo eyenkya wano ku 3 ABN TV. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Nateera mukama mulungi nnyo gye tuli olw'okubanga tukumi natuyisa mu kiro ekirala natuusa kati nga kyasomuka ogw'obulamu. Ekyo nno tetukitwala butwaze bwe tutyo wabula tuba tulina okwebaza Katonda. Tukyali balamusi lwa kuba tuli balungi nnyo, si lwa kuba tunyirira nnyo, si lwa kuba tulina ssente nnyingi nnyo nedda, naye lwa kigambo kya Katonda. N'olunaku olw'olwaleero Katonda asiimye, twongere ate okufuna ku nsulo kubanga Bayibuli etugamba buli kintu ekirungi kiva wa Katonda. Era tugenda kwega ku Bayibuli, era ebigambo ebino tukkiriza nti biva wa Katonda. Nga tunaba kutandika nzikiriza nkuyite tusabe. Taata waffe omulungi, mu kaseera kano nate tukongera okwebaza olw'okukkatu okuyiga ku kigambo kyo. Tukusaba obeere wamu naffe munnange nga tuyiga kwe kusaba kwaffe okuyita mu nnyo Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Bw'osoma Bayibuli ogenda kusangamu emboozi ezeewuunyisa, emboozi ezisisa, emboozi ezikwasa ennaku, emboozi ezigumya okukkiriza kw'omuntu. Mu mboozi zonna zino eza Bayibuli era tugenda tulina emboozi ssatu. Esooka y'emboozi ya muganda waffe gwe tuyita Davidi oba Dawudi, kabaka owookubiri owa Isirayiri. Bw'oyogera erinnya Dawudi buli omu alitegeera mu ngeri ye, mu ngeri gy'ayinza okwagala. Abamu bayinza okugamba kabaka Dawudi era ayina abakyala bangi. Abalala ne bagamba kabaka Dawudi yalemererwa okubonereza abaana be. Kabaka Dawudi y'omu ku baka baali bakyasinze okubeera ab'amaanyi. Wabula kye njagala tutunuulire era mu bulamu bwa Dawudi y'enkolagana ye ne Katonda. Sawulo bye byali bimutabuseeko ng'enkolagana ye ne Katonda edobonkanye. Katonda agamba Sawulo nti nze nafunye dda omuntu alina omutima ng'ogwange. Kirira Ebesirekemu omu ku baana b'omusajja ayitibwa Jesse mulonze nga kabaka. Era tulaba nti Sawulo bwakkirira, era tulaba nti Samwiri bwakkirira Ebesirekemu asangayo Jesse n'amugamba jangu. Katonda n'amulaga omuvubuka gwe bayita Davidi. Yali muvubuka muto nga yasinga okubeera omuto mu famire eyo. Bwe bamala omufukako amafuta ag'okubeera kabaka, ekibuuzo Dawudi yakwatirewo ebyokulwanyisa n'agenda mu lubiri lwa Sawulo amulwanyise? Edda. Olwamala omufukako amafuta, Dawudi yakwata bukwasi migo gye kuba yali musajja mulunzi, abalunzi b'edda bakwatanga emigo, n'addayo mu ndiga ze. Leka tusome ekyawandiikibwa ekiri mu kitabo ky'Engero essuula ey'okusatu onyiro lw'omukaaga. Ngero 3:6 Bayibuli egamba bw'eti: mwatulenga mu makubo go gonna, kale anaalungamyanga olugendo lwo tuddemu. Mwatulenga mu makubo go gonna kubanga kale anaalungamyanga olugendo lwo. Omusajja gwe bayita Sulemaani fenna tukkiriza nti yawandiika ekitabo kino eky'Engero. Omusajja eyali akyasinze okubeera omugezi gwe tumanyi mpaka kati mu Bayibuli. Bwe yali akwandika ekitabo ky'Engero mu Luzungu yanoonyayo ze tuyita principles, oba gw'oyinza okuyita amateeka agafuga obutonde naddala enkolagana wakati w'abantu ne Katonda. Mu kitabo ky'Engero essuula ya 3 ajjayo enkolagana wakati w'abantu ne Katonda. Agamba bw'ati nti mwatulenga mu makubo go gonna, kale anaalungamyanga olugendo lwo. Ekisooka, ani ayogerwako wano? Fena tukkiriza nti ono abeera Katonda. Bwe yali ng'awandiika ebitabo bino eby'Engero n'ekitabo eky'Omubuulizi, yatunuulira nnyo mu Luzungu kye tuyita cause to effect, nti waliwo ekintu ekikoleddwa, then nekikola nekibako nekyakyo ekikola nekibako nekyakyo nekikola mpaka gye kikoma. Kati wano bw'aba akuwa scenario eno eya cause to effect agamba nti bwonna yetula Katonda mu makubo go gonna ne Katonda anaalungamyanga
olugendo lwo. Njagala tusoke tufumitize ku bigambo bino nga tutandika olunaku olwaleero. Olunaku olwaleero gwe nange tulina olugendo olutolekedde. Kituufu oba si kituufu? Luno olugendo olunaku olwaleero bwe tunaayatula Katonda mu lunaku lwaffe luno olwaleero, ani alungamyanga amakubo gonna? Ekibuzo kiri kimu. Bayibuli bweyogera bw'ekyo, bw'oyatula Katonda, ani alungamyanga amakubo go gonna? Kati katuddeyo ku story zaffe. Dawudi. Lumu, Dawudi ng'adduka munnange ng'ebintu bimutabuseeko. Kati ndi mu kitabo kya Samwiri ekisooka, essuula ya 22 awo. Dawudi ng'abeera mu kalo k'Abafirisuuti akayitibwa Zikiraga. Dawudi bwe yatambulamu n'ava mu Zikiraga, abasajja be bayita Abamaleki bajja ku kalo kano, owuliriza, ne bookya buli kimu, ne batwala abakyala bonna, kubanga waliwo basigaddewo bakyala n'abaana, tebalina muntu n'omu gwe batta. Batwala abakyala bonna, ne batwala n'ebyamaguzi byonna n'ebisigadde byonna ebibataatwala, ne bookya ne basanyaawo. Dawudi agenda okutuuka ne bakaba amaziga, Dawudi n'abasajja be ne bakaba amaziga ne gabaggwa ne mu kiwanga. Ekibuuzo, Dawudi yali alina kukola ki mu kaseera kafaanana bwe kati? Olunaku olwo olwaleero oyinza okubeera mu kattu ke kamu, oba ejjo oba luli, gwe kiki kye wakoze? Gwe wabadde mu kiseera, wabadde mu kabiga ng'olinga nga tasobola kukavaamu. Kati nno kye kino Dawudi kye yakola. Yayita omusajja gwe tuyita kabona amwebuuzeeko, era kabona ne bamwebuuzaako. Kabona n'abuuza Katonda nti, bannange, actually Dawudi ayita kabona n'ayogera ne Katonda. Waliwo ekintu kye baakozesanga mu luzungu, tukiyita epod. N'abuuza Katonda nti, ŋŋende nnumba abasajja bano. Ekibuzo kiri kimu, Katonda yayanukula Dawudi oba teyayanukula Dawudi? Leka tubikule Bayibuli tulabe kiki ekyatuukawo. Olugero luno olw'enkunyumiriza omulabi waffe omulungi alaba luli mu kitabo kya Samwiri ekisooka onyiriri olwasatu, essuula y'omusanvu. Agamba bw'ati, awo Dawudi n'agamba Abiyasaali kabona mutabani wa Akimereki nti, nkwegayiridde, leeta eno ekkanzu, katwana mu Luganda giyita kanzu, Abayasaali, Abiyasaali, erulinnya lya muntu bamuyita Abiyasaali, n'aleetayo ekkanzu eri Dawudi. Dawudi n'abuuza Mukama n'ayogera nti, bwe nnaagoberera ekibiina kino ndibatuukako. N'amuddamu nti, goberera kubanga tolirema kubatuukako era tolirema kubibasuuza byonna. Wano tulaba omusajja gwe bayita Dawudi nti ye bwe yanyigirizibwa, munnange yayita Katonda n'amugamba, Katonda wange, nkoze ntya? Abasajja bano mbagobe n'abasanga. Ekibuzo, Katonda yamuddamu oba teyamuddamu? Munnange Katonda yamuddamu n'amugamba nti, bagoberere era ogenda kubasanga. Era omanye ekyatuukawo bonna asoma olunyiriri lwonna, essuula yonna. Dawudi yagoberera abasajja bano era n'abasanga, era n'anunula mukyala we n'abasajja baabwe, buli omu n'anunula mukyala we, n'ebintu ebirala bingi ebajjayo. Tulaba nti Bayibuli bw'etugamba mu kitabo ky'Engero essuula ey'okusatu onyiriri olw'omukaaga nti, mwatulenga mu makubo go gonna, mwatulenga mu makubo go gonna, kale ani alungamyanga olugendo? Dawudi bwe yeetula Katonda, Katonda yalungamya olugendo lwe. Leka tufune ekyokulabirako ekirala kimu eky'omusajja gwe bayita Jehoshafaati oba Kabaka Jehoshafaati. Omusajja ono yali musajja wa mirembe, yali musajja mukakkamu, nga tayagala nnyo bintu bya kubagana. Kakati akaseera kano k'enjogera, Isirayiri yali maze okwawukana ne oba Abayudaaya bali bamaze okwawukana ne Isirayiri. Naye Kabaka Yehoshafaati ye nga muli akiwulira nti, tuli musaayi gwe gumu, tuli baluganda, tetwetaaga kulwana. Kati yakula kwe kukyalira ku Kabaka wa Isirayiri, biseera bali bamuyita Kabaka Ahabu.
Kati bali banyimye kabuka abyava mugama tonagena nango kubana abasiria. Kakati abasiria balinga mu Luganda kye tuita common enemy. Ndi oli mulabe wa fefe nakati fetwe gatte tumukobe. Yekosafati na mugamba twali buzibu. Na ye Yekosafati ngatana bakula lugendo lufana na weruti. Kyavaga makabaka ahabu. Tetuina kabaka obate wali nabbi kutuinza kwebo zako. Leka tugende mu kitabo kya basekabaka ekisooka onyirola biri mu bbiri. Oli basekabaka ekisooka abiri mu bbiri olw'omusanvu. Basekabaka ekisooka ojja kunkola bulinyo singo ina Bible yo abiri mu bbiri abiri mu musanvu. Bible egamba bweti. Baseka baka chisoka vili mbili, oromu sanfu. Oromu sanfu agamba. Na hiyo Yekosafati na yugiranti, tewali wano nateni nabi wa mukama tumubuze. Kabaka wese na agamba Yekosafati inti. Wali wano tuwa musajyomu. Gwetu inzo okubulizamu mukama. Mikaya, mutabani wa Imula. Na ina mchawa, kubanga, tandagulanga kubirunji, wabule ekibi. Kakati wanatula ba Yekosafati, jibu ya ita naba kubako chakora agamba, tewali nabi mtu batu yevu zako, omanye chabao. Yekosafati, ba ita nabi yonu, nebamu yevu zako, echivuzo. Katunde yeyenu kula, obate yeyenu kula. Katulabe chechituseo, chechatokao. Munyiro yokumi agamba, era kabaka wa Israeli na Yekosafati kabaka wa Yuda, nebatula buli muntu ku ntebe ye. Nga bambadde ebyambalo byabwe mu mbuga eri ku mulyango gwa wankaaki we Samaria. Bannabbi bonna ne balagulira mu maaso gaabwe. Waliwo nabbi omu bali bamuyita Zeddekiya bagamba nti mugende muwangule. Naye omusajja oli gwe bayita Mikaya bwe yajja kye kino ekyabaawo. Awo omubaka yagenda okuyita Mikaya n'amugamba nti laba nno ebigambo bya bannabbi bibuulira kabaka ebirungi n'akamwa kamu. Nkwegayiridde ekigambo kyo kifaanane ekigambo ky'omu ku bo oyogere ebirungi. Awo Mikaya n'ayogera nti, nga Mukama bw'ali omulamu, Mukama kyanaŋŋamba ekyo kye nnaayogera. Katonda tulaba ye Mikaya agamba nti Mukama kyagamba kye nnaayogera. Katonda yayanukula Yekosafati oba teyamwanukula. Tusome olunyiriri. Ole 17. Nayo geranti ndabye Isirayiri yenna ngasasanidde ku nsozi ng'endiga ezitaina musumba. Mukama nayo geranti abo tebayina mukama waabwe. Baddeyo buli omu mu nnyumba y'emirembe. Awo kabaka katulaba nti obubaka Katonda bwe yali awadde abaana ba Isirayiri. Of course tewali bulungi kuba yali abagambye nti bagenda ku luzingo lutalo. Wabula era Mukama Katonda yabaanukula. Kikatonda kye yali abagamba nti mutawanagenda ku lutalo lw'okubanga mugenda kuwangulwa. Era bwe kyali. Bwe twatula Katonda mu makubo gaffe gonna, anaaluŋŋamya olugendo lwaffe. Kakati ebigambo ebirala ebiri wano mu lunyiriri luno tulaba nti aluŋŋamya olugendo lwaffe. Ejjo twalabye nti Katonda kyatwagaza kwe kulala nga tumutya, nga tumwagala, nga tugonda amateeka, nga tutambulira amateeka ge. Nti bwe twebuuza Katonda mu byonna byonna bye tukola, kye kinaabaawo, agenda kulungamya olugendo lwaffe. Kati katunuulire ekyokulabirako kimu kyokka, Katonda lwe yagaana okubaka omuntu gw'ayanukula. Omusajja ono baali bamuyita Sawulo. Sawulo Katonda yamulonda nga kabaka n'amussa ku ntebe ya Isirayiri. Manye kyatuukawo. Sawulo Katonda ng'amugamba nti genda. Abasajja b'Abamaleki, abasajja babi, abasajja mbegeeridde okujja gye ndi bagaanye. Genda ozikirize buli kimu. Sawulo lwatuuka eri, n'alaba ente ensava, n'alaba endiga ensava, ez'ebitengotengo, ez'ebiki, n'agamba nedda. Bino ebintu era ne babijjayo ne babitwala ne basajja be okubigabana. Sawulo teyawuliriza Katonda. Katonda n'agamba Sawulo lwaki okoze ekintu ekifaanana bwe kiti? Lwaki towulidde linnya lyange? Lwaki towulidde kiragiro kyange? Sawulo n'agezaako okwekaza omanyi. Katonda kyava amugamba nti olw'okubonja emidde, nange nkweganye nga kabaka wange.
Omusajja ono gwe bayita Sawulo bwe yali amaze okujeemera Katonda waayita akaseera munnange. Ng'era Sawulo akola ebintu eby'obujeemu, akola ebintu eby'obujeemu, akola ebintu eby'obujeemu. N'abeerawo olutalo wakati w'Abafirisuuti wamu n'Abaisirayiri. Ndi mu kitabo kya Samweri ekisooka onyolola 2:8. Sawulo bwe yalaba ng'Abafirisuuti bangi, kiki n'ekyabaawo? Samweri ekisooka 2:8 agamba nti awo Sawulo bwe yalaba eggye ly'Abafirisuuti n'atya, omwoyo gwe ne gukankana nnyo. Awo Sawulo bwe yabuuza Mukama, Mukama n'atamwanukula newankubadde mu birooto, newankubadde mu yulimu, newankubadde mu bannabbi. Wano nno tulaba omuntu omu eyagezaako okuyita Katonda ayitibwa Sawulo, Katonda n'agaana omwanukula. Ekibuuzo: Sawulo yayatula Katonda makubo ge gonna? Kubanga Sawulo baba yayatula makubo ge gonna tulabye mu kitabo ky'Engero nti Katonda abeera alina okukola ki? Aba alina omwanukula. Ha, twamaze dda okitegeera nti olwedde Sawulo yali ajemedde Katonda, kiba kitegeeza Sawulo teyayatulanga Katonda mu makubo ge gonna. Era ki ekyatukawo? Ne Katonda teyalagirira kkubo lya Sawulo, era ekyava mu Sawulo uyo agenze yeeraguza mu bagundi, nagenda neyeeraguza ku mukyalo omusamize, omukyalo omusamize naye n'abaako byakulaakulaawo, okakana Sawulo afunye obubaka okuva ewa Sitaani nti no agenda kufa. Era Sawulo olunaku lwe lwatuuka, olunaku lw'olutalo Sawulo bw'atyo n'afa. Ekibuuzo: gwe bw'oba tuyatudde Mukama Katonda makubo go gonna, Katonda lwaki obeera oyagala lungamya amakubo go? Kankuwa ekyokulabirako: oli mwana wa buwala oyagala kuwasibwa, oba oli mwana wa bulenzi oyagala kuwasa. Katonda bw'oba tomuyise n'omugamba naye Katonda wange mpulira njagala kuwasa, nfunire omuntu omutuufu, weno osalawo weerungamye, weno osalawo okole ebibyo, wuuyo ogenze nomala n'ofuna omwana w'abandi oba ne bakufuna, ani amanya? N'otuuka mu bufumbo ebintu ne bikutabukako. Lwaki ate kakati oyagala okuyita Katonda akulungamye nga gwe tewasooka muyita mu makubo go? Lwaki oyagala luno okkubo ly'okutte kati ate alirungamye? Katugende mu kitabo eky'Engero essuula ya 2:9. Abiri munana olw'omwenda agamba bw'ati: akyusa okutu kwe obutawulira mateeka n'okusaba kwe kwa muzizo. Kati muganda wange ali eyo oba mwannyinaze alaba 3ABN bayinza okuba baakulimbalimba mu mateeka gaavaawo. Ne Bayibuli tulaga wano mu kitabo kyangero omusajja gwe bayita Sulemaani nti anakyusa okutu kwe obutawulira mateeka n'okusaba kwe kwa muzizo. Ojukira omusajja gwe bayita Sawulo gwe tuva okusomako kati, Sawulo yagana okuwulira amateeka ga Katonda, kye kyavaamu bwe yasaba Katonda ne Katonda teyakola atya, teyamwanukula. Ejjo twalabye ekintu ekibeera eky'omugaso nti bwe tunaasaba Katonda omwoyo w'omutukuvu ajja mmutuwa, wabula bwe tunaagaana okuwulira amateeka ge tebakulimba, Katonda tasekererwa, tajja kutuwa mwoyo w'omutukuvu. Oyina business gy'okola, weebuuza Katonda oba otandikeko eyo business. Kati bw'oba tewamwebuuzako ng'otandikako eyo business, lwaki ate katoyagala okumwebuuzako nga bikusobedde? Ye bw'obeera obulungi oyogera ne Katonda omwebuuzaako, ky'ekibuuzo. Omuyita okulungamya amakubo go gonna? Ow'oluganda ali eyo simanyi, naye nze nandyagadde okuyita nga Katonda alungamya amakubo gange gonna. Lwaki? Kuba Katonda wabeera wamu nange, tasobola kututomeza ngaffe bwe twerungamya ne twetomeza, oba ne tuyita mikono gyaffe ne gitulungamya ne gitwetomeza. Kiba kitegeeza ki? Nti ejjo twategedde nti Omwoyo Omutukuvu ajja gye tuli n'alungamya, mu luzungu kye tuyita conviction, okuyita mu consciousness yaffe, n'ajja gye tuli n'atugamba tukole bwetu ne bwetuti. Bwe tunaagaana okukola bwetu ne tutomera, bwe tunaayita Mukama Katonda waffe nga bwe tulabye Sawulo, Mukama Katonda waffe tajja kutuulira, tebakulimba, tebakusiruwaza. Katonda agenda kuwulira bw'obanga naawe oli mweteefuteefu okumuwa
tumulira wabula Katonda wafe wakisa asoka nakuleka n'otomera namala nagamba wano otomedde jangu wano boyongera okugana n'ogana ekiseera kituuka ne Katonda nakola atya nakwekutulako ate kino kye kisinga okwewunyisa ow'oluganda gy'okoma okugana okuwulira eddoboozi lya Katonda gy'okoma okunafuwa okuwulira eddoboozi lya Katonda ate gy'okoma okuwulira ennyo eddoboozi ly'omulabe sitaani kiba kitegeeza nti sitaani bw'anaaba akolina byakugambye ojja kumuwulira nnyo okusinga Katonda kati eyo gaapu egende ng'egaziwa gaapu gy'ekoma ogende ng'egaziwa Katonda bw'onaatuuka naawe okugenda ne Katonda naye tajja kusobola kukuwulira lwaki kubanga obadde okalubya omutima mwatulenga makubo go gonna olunaku olulwaleero ng'olutandika ow'oluganda yetula Mukama Katonda wo mu makubo go gonna bona mugamba nti Mukama onakola olwaleero mplaninga kukola kino na kino na kino na kino na kino na kino mpa omukisa Mukama Katonda tagenda kulemererwa kuwa mukisa ajja kukuwa omukisa wabula bonaasirika n'otandika bw'otyo n'ozunga ne Mukama Katonda oba tomuyise tagenda kukwesibako bannange Katonda waffe tagenda twesibako wabula esawe lwokuba tukitegedde nti Katonda waffe mulunnyo gye tuli egitwa kitegedde nti atuwa omwoyo omutukuvu leero tukitegedde nti bwe tunaamusaba omwoyo omutukuvu anajja gye tuli aluŋŋamya amakubo gaffe gonna tusabe Mukama ajje aluŋŋamya amakubo gaffe gonna nti ne wetuba tutyambula amakubo gaffe ne gafuuka amazibu olw'okuba nga twamuyisa aluŋŋamye era ajja kubeera wamu naffe atugusa emitala leka tusabe. Taata omulungi twagala okwebaza olw'okwagala kwe gye tuli tukusaba obeere wamu naffe Katonda waffe jangu oluŋŋamya amakubo gaffe gonna jangu Katonda waffe obeere wamu naffe otujjukize nga biki bye tulina okukola era Mukama Katonda waffe tubikole tusisinkane olunaku olw'enkya nga kyosomuka ogw'obulamu kwekusaba kwaffe okuyita mu nyeddunyira Yesu Kristo Mukama waffe amiina Mukama akunkumire tusisinkane olunaku olw'enkya kaseera ke kamu obudde bwe bumu. Yiga okutandika olunaku ne Katonda. Olwo nno ebisuubizo bye birabike gy'oli.